at the end of the day mutima uliramu ekitanyuma mu byetwayo gedde londa mu ekyo mitsife bagezi fekka wano londa mu ebirunji gwe londa mu ebyo byowuliranga bye bituukiridde bye tuba tukola bye tuba tugenda nabyo okusobola okutereeza Uganda no kwa Uganda egenda sigala ya fe yes katisoko mpe ombaka wa East Africa dakonga echi tuwe kase dikaba dikadala manera ya era mbadde manyi nange politics yagwa era nga ensi egenda mu maaso etambula neewuunyiza nnyo nange okuba nti nate babiyingizamu ebyobufuzi naye kyemanyi politics yagwa era kyova olaba wetwagenze tewabaddewo kadaala ka byabufuzi tekabadde kadaala kwabadde kuziika ate kusuubira mu kuziika tebalina muntu guba wa kaada nti munnange jangu ojje otuziikireko ekintu ekyo nange kyaneewuunyisiza nnyo ebintu ebyo bijja kugwawo nga nandisabye abantu abakulembeze baffe ab'ebibiina oba ab'ebibiina eby'enjawulo kubuulira abantu baleme bateekamu batabuulira kituufu wakati bwe tuba nga politics yaggwa dda tuli mu birala tuli mu kukola genda mu maaso abamu bali mu kutetenkanya kubanga politics okuva lwe yaggwa abantu abamu abali mu politics batandika okusuubula ennyaanya abalala batandika okukola amaduuka abalala bagenze mu birala mu kuyimba abalala bagenze mu bintu eby'enjawulo mu busuubuzi so nandibadde nsaba nti abakulembeze baffe abamu abakulembera ebibiina okwogerako n'abantu okuba nti ekintu kino tukijja mu politics netukola ebintu ebitutwala mu maaso mu kifo ky'abantu okubeera awo nga bakuba lube lwa politics sija kugamba nti yatekinze action kubanga saakirabyeko singa badde atekinze action mwana badde mulabanga batwita ntukomawo mu kifo oba ntubeerawo oba kulikwadde kuziika naye saalabyewo natambudde butambuzi nga tewala tufuddeko ntamula ntukola ki netugenda okukakanya embeera kati nga nze yakuzibwa ne ntuula ate amanyi kye njagala alabye nga embeera ejjenda kusajjuka ne ngamba kaŋŋende kubanga ffe mu kibiina ekyaffe gye mpangaalidde mu NRM sisubira ko muntu ayinza kweyisa nga ataatuuzibwa waliwo ekintu kyokola n'ogamba kijja kunswaza ng'omuntu n'otambula n'okivaako n'owesonyiwa waliwo ennyumba etugatta ng'ogyeko politics waliwo ennyumba okola ki etugatta nga ba artist kyova lwe bayita abayimbi sigendya mu bamazanyi ba katemba kubanga mulimu ki ndi muyimbi ate bwengati ne muganda wange Bobi Wine waliko agafa ntuba ki bayimbi bwe tudda mu politics ate muganda wange balina olimu nemuyita meeya Matthias oli omwami omulala ne muta honorable Bobi Wine so waliwo babadde twabadde nga tugeze kuziikirako muganda waffe omuyimbi tata waffe yatuzaalira muganda waffe twafuuka baluganda kyovola emabega kaawo walaba walukaga yajja twali mushe Masaka najja ku mugongo gwange nataka kazindaalo n'akakwata ekifaani kyafuluma mawulire ate sisuubira nti abantu ababadde awo nga bakuba olube nga balekaana n'olaba omukazi enaina nga aweddemu omukazi asaana okubona ngaoli mukkakkamu ng'omukazi alekaana waddemu ntisuubira nti omukyalo oyo yabadde andeekaanya oba omwami yabadde andeekaanya Bobi Wine amumanyi okusinga nze oba suubira nti walukaga amumanyi okusinga nze kubanga nze Bobi Wine nalakuddeko okusimuka tetuyimbe ku stage nali mukuddeko okusimuka tetunsaba kunyimbirako era najja stage neekola ki neetugatta kati ababadde baleekaana abo Bobi Wine tabamanyi nabamanyi bali awo kituufu bannaffe bwemuwagira bapata gye muwagira mwabatuusa ne bagenda gye bagenze mubaleke bakole mu kifo ky'okubeera nga mubatataganya ate fe abamu waliwo abantu abamu abatamanyi nti tuba madaala bannamwe mwabatuusa ne mubatwala mu paliament batuusa gye mubatuusiza kati mubaleke bakole n'ekifo kyebaakoze nze nga nze omuwagizi wa NRM ate kyanyongeddamu amaanyi kyandaze nti nno President Museveni mamuwadde bamwongezza emyaka emirala ataano kubanga kiba kyakanze omuntu eyandiwagidde ppata endala yonna agamba ate bano bwetunabakwasa obuyinza kinaaba kitya amaanyi g'abantu nange nnina amaanyi g'abantu kuba bwengenda ku stage bakuba enduulu kubanga waliwo omuyeyo ogujja amaanyi g'abantu mangi nnyo getulabye meeya nze nga ze yafiirwako ne mazaawe essaawa eno siyinza mulowoozaako kubanga nange nali mpinse mu biseera okubanga ofiirwa taatawo oba maamawo so essaawa sisoba mu blaminga nga ye waliwo emikolo gye batagobaako bantu for example osanga saabadinkoni ng'ali wano omusiraamu ataddeko entalabuusi ali wano naye ng'omusiraamu atudde wano tamanyi nti ono atudde wano baamulinaanye abaana ku musito gwa mbizzi okitegeera naye olw'okuba nti nno waliwo ekibagatta
baso kana bagumikiriza bumalukwa okana ko gomukolo munakwa kubuli no dai mu bintu ebibyo osanga kusasira nganyira pati yange nye pagira ndi wa dembe na wali wa dembe ateza banakuyingira mu pate yo mbanja kubankoze ensobi era chovola ne baza president Museveni okumanti atera we dembe era okumanti buli muntu asobola okugira kyakula ki chayaga nate banakuyingira mu dembe lo gampuza wacho wagira cho cho ino kuwa manyingi de dembe leri omuntu nze sibalina ko buzibu kuba bagamba basonyo okubata bamanyi bakola ki kyebakola lwaki tebamanyi kyebakola nti ze gwetomanyi ze gwokanyugira okugamba nti kusasira va wano tomanyi tebabobwa nakubiriza simu nenjogera naye gwetomanyi nti oba tulina ekituga kubanga ngaogyeko gwe omuwagizi nze tulina ekingatta kibula ne bobwa wabayimidde kazi ndala gamba bali baganda baffe tulina ekitugatta nga art mu music industry tulina ekitugatta tuli baluganda mu music wadde ebyobufuzi kale yoyo anti kusasira ngate avuddeyo kubira ngatu wa submission ye akubyabadde ona ko regulo yabaddewa yabadde mu office ye wa advisor yabadde mu office na yendo woza ko akasonga genda kubaka mu binebe nanga tubivuddeko nza isitu nchalemera ko si kitufu na ye abantu mwena abagenda mu politics nabageza ko genda mu politics kisagala mwerabire nti muine endagano ze mukola na abantu Chovala abantu bana abantu besonyiwe. Tobalwanirira. Togezaako kuba kugibanga abalwanirira kubanga wali wotani ko kwagala obalwaniro inelagano gyokola nabo. Ate atobavuma. Kuba era bulu ne ogenda kusaidia linganga etabalwanirira inelagano gyokola ne because that is politics. Abantu bafiirwa abantu babwe. So that is the problem about politics. Abayimbi maybe kibatanazula. Tebyobufuzi adne politics wa fetana kula kutuka ku level jetusoro kutuira ku ntebe emu yeah ekisinga okuluma kufa aba abaina mazima getu manyi ntwe tubera ku pano wano nola abasajjanga be kunya wetu kuba bampa kibadda ma obadonzi sole kimani obadonzi semwana nena to nyingira nnyo kati kye leka munange kadinza ekisinga okuluma kubana abana ba social media ate bote ba ekyo tibachirina ntibo bali kwalali bali kwalali baleta beya nako bali kwalali kati mwena bagenda mu politics njagala mumanyi nti muine endagano gye muwandiise n'abantu etali okay these people bayinza okuba kye twagala bantu babeera bire bayinza okuba nti si nti no bali abantu babolukwe but by think politics bamutegera na machuwa we nti nze nsobola okusula mu nyumba n'omusajja nga tuwagira different parties na yenzo omwana weri mu ghetto nze hafi wawe sijate bitegera nze manyibwe mba boba people boba wa NN mngandiwa people has sikuagala tonsala maso awetana batuka kumanya so ndowoza ekisokecha mu kitegera bulungi buli wangamya buli ayawulira buli bwokuba yakayemba ke byobufuzo olunaku nelucha nokwa kayemba ke byobufuzo nebera hiti noga no juze ekisawe wenenda gano jo wandise n'abantu jo talivamu nebolirwano okwagala kutya then abanafa bakulembeze na dalaba yimbi zembo kulembeze ndowoza tuongera ogendo okusoma muko binaitu sibya palapasa sibya kulekana sibya ni asinge ndoboze mukaseranga kusasiraze embere yonje handolinze ntia ngabe bugami ti banaye nze mbalese mwe koti yabantu musalewo bansoro gamba abantu abo nti banangi bano bagenyi bange tuleke tunabitandikira kawo ndowoza skills za leadership tugende tuongere muko walumana ine bibozi zanyumiriza kawo nti banamboza baine lunakule bakalakata besi joyo nese wanya neyo namukalakata namukuba kati besi jajaba yali azze machindi sewanya nayagala okujja katuti abana ba besi bamugamba tojja kali nyako besi jagenda tunule mabeganga sewanya nagwe bakola ki nagamba abana mumuleke kubaka gwa kubanafe gwe tukola ki either way either sides buli omwategeere bobanga oli munna bya bufuzi if you say for example when a situation yinyi jitogerera ko Catherine Kusasira bobanga dala wabadde oze kuziikira ko walukaga nga muganda mu field ya music nsubira wandi badobera na from the beginning echo kujja ku last hour olumo fenga abantu abana bafuzi bano webaje usually bana bafuzi baje okuziika nga tuli kumpi genda kuziika tugenda magombe just kukwata attention y'abantu guno bukodi twabo okusoma embeera ntia
Waweze w'abantu nzije obate wali. Waluka ganjagala kugeno muziikirako. Nisazi tunava nnyo mu bugumi ya byabufuzi. Wabaziika ku munaana kankerewo ku mukaga nga bantu bakyali suba. Ye kenyini andabe nako. Anye kaso wange yazze twatudde mu nnyumba. Bola omugiri namwagadde kaso wange kwa Atera ne obango manyoze leto kusinza mu byobufuzi muyiga abantu mu basome wekwekeyo jangwa wena webikiride kale wekweke no sigamati like understand the fact ekitufu kiri ntino ogozo kuziikira kadi abirongenga kweno kusaasira mu sisita yebikeko yebanne bwe kusaasira mu shaliyo manyibu afanana ekikuleta maso mbuli zaabulira oyingiddewo olinga zokuba campaign no so abantu mubasome kwanga temugenda bajja mwebyo abali abakulemeze less guide abantu bano katonda abantu kwasiza kubanga tugenda bela accountable nga katonda atuko okubajja atuguze tibina bakwasa chichiche mwabateka omanyika tinabantu watukane bafuka unruly tubanga mwana solo yimirya masoga kitawe na amuddamu si kirungi no mulundi no gumu ne mulimu abantu abwe batukane bagamba kati gundi gola ika abantu to gola kato kya basobolo ina nyetsa nabe kimi kyo kulemezeze kitabi ko na mukama wa fi wadon ajana akulowoze santi abala budda bazoko kati batte badna yogera mukubengalo muze yongere musinna balaba ogendo okulaba ngo omukola aguina muchi sonze ndoza bonna katonda bayazi sobo yinza because obinza babwazi kabwazi si skill ya leadership ye ino kusokera that you cannot fail to control abantu ababo abakukiririzamu abakukiririzamu just skills obo kosizo ba control tulabide ku songa ka example katonda social media aziza fe nze singa omukutu gonno gwa social media ogena ne gumpandika ko story I can't control abantu bagenda okogera jukira that is not my page bajja kunfuma kino kiri and all that abawana bawane but singa nkwata ekifaananyi kyennyini kye batadde kuli n'ekiteeka ku page eyange it is my page I control it era information ejjaka ejja kubeera yanja so use your powers to control your people kuba bo bakutegeera banaye anko kato akyaliyo anko kato musabire musabire kokwa kafana kenta abiye kola kuba nebuli akafuna ka kaulta marking ngozo za si yatumsi yatumye yo reporter we neka tukoyesa akasoloti buli akakwata ka kaulta marking ka bamwagala kumko uninga coach